بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا بعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميكون جافو منا وتلابا تبرم سجنيو تبا غليزا أو كلاب أو كلون جنب سير بيرونج. Omulamwa gwaffe tuli omukulu okusogera ddala omunene gwonna. Lwaki oli musiraamu? Lwaki tukoola abantu basiramuke? Gwe mulamwa omunene ogwa waggulu. Naye katuluvannyuma ne muvaamu emiramu emitonotono, katuli obukulembeze mu busiraamu. Kubanga obusiraamu tebulina kye bwalekayo, katuli obukulembeze mu busiraamu butambula butya? Abatambula naffe tuzi tutambuddeko tutwatanika ne Senna n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obukulembeze bwali butya? Ne tudda ku Senna omubaka Siddiqi allahu anhu, ne tulaba engeri obukulembeze gye bwatambulamu. Olwaleero mukkirize tugende ku Sayidina Umar bin Khattab radiallahu anhu, ate tulabe obukulembeze bwe engeri gye bwatambulamu. Obukulembeze tugenda kulaba engeri Umar bin Khattab radhiallahu anhu gy'afuuka omukulembeze w'obusiraamu owookubiri, oba khalifa owookubiri. Bwoba ovudde ku Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ng'ombaze ng'omukulembeze yasooka, yali mukulembeze ate nga nabbi, ne kudda ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kati ono aba mukulembeze wakusatu. Bwaba khalifa wakubiri, omusikire wa nabbi owookubiri, oba omukulembeze w'obusiraamu ow'omulembe guno owookusatu radiallahu anhu. Noolwekyo istikhilaafu Abi Bakari Asiddiqi radiallahu anhu li Umar bin Khattabi radiallahu anhuma. Twagala tulabe Sayyidina Umar alondebwa atya okubeera omukulembeze w'obusiraamu asooka oba okuntikko. Kubanga abakulembeze bo babeerawo bangi, naye owokuntikko gwe twogerako wano omukulembeze w'okuntikko. Naam, ebyafe ebitulaga fi shahri jumada al akhira min al aami thalith ashara lil hijrati nabawiyati maridha al khalifatu Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu washtadda bihi almarad fajama an-nasa ilayhi faqala innahu kad nazala bi ma kad tarawun wa la adhunnani illa mayyita lima bi fa amiru alaykum man ahbabtum fa innakum in amartum fi hayati minni kana ajdaru alla takhtalifu ba'di. Ebyafa ebitulaga bulungi, Sayyidina Abubakari mu jumada al-akhira mwezi ogwo mu mwaka ogw'ekkumi n'essatu okuva kusenga kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakari yalwala obulwadde ne bweyongera ddala ne bumugonza. Nayita kuŋŋaanya abantu abakulu abavunaanyizibwa abaaliwo mu kiseera ekyo, n'abagamba amazima gali nti mundabe embeera gye ndimu, mpulira nga ŋŋonze, nsuubira nti oba oli awo buyinza okuba nga buno bwe bulwadde Allah bweyangerera mwagenda okunzijulirira. Naye mbadde njagala nfe nga mumaze okulonda omukulembeze, mbadde nsaba mulonde omukulembeze nga nkyaliwo. Ekyo kijja kuyamba obutabaawo ate kwawukana na mitawaana egikwalagana n'obukulembeze nga nvuddewo. Manya nga mulonda omukulembeze nga waali muteekeko, ekyo kituyamba obutabaawo njawukana na kwawukana
oluvannyuma lw'okuba nga nvudde mu bulamu buno, njagala mumulonde nga wendi. Oyo Sayyidina Abubakari. Wakad kama Abubakari radiallahu anhu biiddati ijiraati litatimma amaliyatu ikhtiyari khalifati alqadimi. Sayyidina Abubakari radiallahu anhu yatandika okukola programu prosesi ey'okulonda omukulembeze agenda okumuddira mu bigere nga ye mutuufu amaze okuwulira nga agonze. Naam, ebimu byakola bye bino wammanga prosesi oba emitendera gye yayitamu egy'okulaba nti anoonya omukulembeze n'amuddira mu bigere. Ogusooka, istashara Abubakar Siddiq radhiallahu anhu asuhabata min almuhajirina wal answari, yayita basuhaba abakulu abali mu kiseera ekyo, min almuhajirina kwabo bebasonkanabo okuva emaka okujja emadiina, wal answari nabo bebataasa nabo bebasanga emadiina abataasa omubaka sallallahu alaihi wasallama, nabayita nabebuuzaako nti abange mugamba ki, ani gwe mulaba asaanidde okulembera abasiraamu ananzirira mu bigere, Allah banaaba nga anzijuludde. Mube yayita fada Abubakari Abdurrahman bun Aufi radiallahu anhu faqala lahu akhbiruni an Umara bun Khattabi radiallahu anhu faqala lahu ma tasalni an amri illa wa anta alam bihi minni. فقال أبو بكر وإن فقال عبد الرحمن بن عوف هو والله أفضل من رأيك فيه. وانتو بيأيتا وكبيبو زاكو أنيكو بالا باسان دي كمديان بيجيري ممار صعبا يتوى عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه يمو قامنتي أبو بكر من يا عبد الرحمن ani gwolaba nga asaanira okulembera abasiraamu okunzirira mu bigere, olaba otya? Umaru yamubuuza, Umaru ono omulaba otya? Abdurahmani kyabagamba nti mutuufu Umaru gwombuuzaako nkakasa gwonsinga okumumanya, naye nze kyenyinza okwogera nti Umaru mulungi okusinga n'ekyo kyetumumanyiiko. Amakulu nti asaanidde okukulembera obusiraamu. Oyo naafuna ekirowoozo ki? Thumma daa Uthmana bun Affani radiallahu anhu faqala akhbiruni an Umara bun Khattabi faqala anta akhbiruna bihi faqala ya aba Abdurrahman فقال يا عثمان فقال عثمان والله علمي به ان سريرته خير من علانيته وانه ليس فينا مثله. فقال ابو بكر رضي الله عنه يرحمك الله وانت بيتا اكويبو زاكو ممارسنا عثمان رضي الله عنه قام انت ولا بوتي او مروانو tasaanidde kunzirira mu bigere, takulembera bulungi abasiraamu, olabayo omulala amusinga. Namugamba nti amazima gali nti kyemumanyiiko nti byetutamanyi ebirungi bye bibisinga ku birungi byetumanyi, byetutamanyi ebirungi bisingira ddala ku ebyo byetulabako ebyolwatu. Nagamba era nze mukulaba kwange simanyiyo omuntu amusinga mufe abaliwo, sirabayo muntu amwenkana oba amusinga ku nsonga eno gyoyogerako ey'obukulembeze. Sayyidina Abubakari namugamba nti Allah akusaasire, kirowoozo kyo nakyo kitegedde. Thumma daa Usayda bun Hubayri radiallahu anhu faqala lahu mithla dhalika faqala Usaidu allahumma
أعلمه الخير بعدك يرضى لرضا ويسقط لسخطي، والذي يسر خيرا من الذي يعلن، ولن يكون هذا ولن يلي هذا الأمر ولن يلي هذا الأمر أحد أقوى عليه منه. نابذ صحابة من رأيت وأسيد رضي الله عنهم قام أنت قولا بيتي ممنا قاندي أما زمجان أنت وما روا ينزشي ممنيكو مسجى مرون جنيو إلى أسيما إكيبا كتاك سوك سيما أسيما إكيتاك سوك سنغوالا أسنغوالا نقام ebyama ebirungi bye bitutamanyi bisinga ebirungi bye bitumanyi. Nagambe era simanyi ayinza kudya mbigere amusinga Umaru. Amakulu nti naye asemba Umaru abeerwe adde mbigere byombaka adde mbigere byesena Abubakar Siddiq radiallahu anhu. Wakadhalika istashara سعيد بن زيد الله وعدد من الأنصار والمهاجرين وكلهم قريبا كانوا برأي واحد في عمر بن الخطاب رضي الله عنه. سنة بكر يجينا ما سنوكو بجابة سواب بانجي أبو تريسيكو chakula bila kuchitono nebanji biyebu zako nenga mubava mubase mukano mbaka sallallahu alaihi wasallam geje Madina nabo baitwa answari abamtasa byasange Madina nenga bonna kitibau kana kwecho bonna bagama chimunti a Umaru baba Umaru siddamu Umaru asanide Umaru yoyo yatusinga radiyallahu anhu. إلا طلحة بن عبيد الله لأنه خاف من شدته فقال طلحة لأبي بكر ما أنت قائل لربك إذا سألك عن استخلاف عمر علينا وقد ترى غلظته؟ فقال أبو بكر أجلسوني أبي الله تخوفونني أقول اللهم استخلفت عليهم خير أهلك وأن قلدته وأن قلدت عمر وشدته فقال ذلك إنه يراني رقيقا ولو أفضي الأمر إليه لترك كثيرا مما هو عليه. بس هو بنات ولا يبجي أنجبا bonna bagamba Umaru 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 naye waliwo sahaba omu ayitibwa Talha. Talha ye yagamba nti nze sigaana Umaru musajja mulungi era asaanidde naye ndaba musajja mu gilda ye muntu tugambe mukambwe naye obukambwe obw'ensonga kweri omuntu nga ayakambuola ebitaliiyo naye waliwo omuntu nga akambuolira ddala nsonga ng'etegereka. Nolwekyo Sayidina Umaru tuyali mukambwe buno obukambwe bw'abantu tigundi ye mukambwe agenda avuma abantu awalampa abantu ensigo twogerako naye yalinga ensonga nga ya ddiini nga takola ki tagizanyisa agikwata mavumbavumba. Nolwekyo Talha agamba nti nsimwinaako nsonga naye ndaba ng'omusajja omu tukozesa ekigambo mukambwe simanyi oba kyekisaanirawo kiba kyekisaba zatusanyiwe naye nga sanyonyodde nsibukambwe buno owaffe bwetulowooza nti gundi mukambwe gundi tagambwako ekibi ebyo bitwongerako gundi oyo tenamwongerako tenamuwabula aa tulina abantu wano baga nti oyo teryamuwabula. Allahu akbar, talina gwawuliriza talina gwatya muno mu Uganda awe talina beba abalimu baafa ekyo kyabulabi okubeerawo nga tulina muntu aza kugambako n'okukakkana teri muntu ayinza kugambako ng'obadde ofunyiza ekikonde n'okijjayo teri muntu ayinza kugambako obadde omukazi omusibiddeko n'omugamba nti kalekomawo olwagundi obeera ku buzibu. Buli muntu yalifunyeyo atilisiti abantu abasoba omugambako n'awuliriza
naye obwo obugambo si bwe bwaomaru radhanu obwo bwalinga bwansonga nam era nga ku mazima aba mugonvu nnyo mugonvu ekiyitiridde nam nekyo Talha agamba nti nze kujjako kyendabamu kyekyo sennamakyava amugamba nti yali ng'omuntu omulwadde nga ayeewunzisa ebyo naye byogera nga ali ku ndiri naye ono bwe yamugamba nti mumala omukambwe naga muntuuza ne bamukwatako ne bamutuuza nagamba muntiisatiisa mwagala kuntiisatiisa kubanga mumala omukambwe sijja mumuwa bukulembeze kale allah bwalimbuuza naabagamba allah bwalimbuuza ngenda mugamba nti gwe nalaba asinga mubaaliwo mu bantu bonna abaaliwo nze gwe nalaba abasinga kwe kumuwa obukulembeze ekyo ngenda temuntiisa amakulu ngaalaga nti tata ono yalinga ayagala okumujja kumulamwa kuba bonna badde bamugamba yoyoyoyo onaga nti yalimu obukambwe naga nti nagamba aye naga nti ate oba obukambwe mu obunoza nti bukambwe wuma lwabukola lwaki kubanga manyi nti nze siri mukambwe kakati bwemaka siri mukambwe kati ye alina okuba omukambwe tusobole obusiramu busobole okutambula naye ati ye bwanaafuka omukulembeze ebingi byagenda okulaba nga takyali mukambwe ndizira mukiraba negaba maka tata wabanga nga tata kugamba kale nga si mukambwe ne maama si mukambwe abaana abo okuvaamu kiba kizibu naye tata wabanga si mukambwe nga maama mukambwe era olaba abaana ga maama maama bwabanga si mukambwe nga tata mukambwe kigamba tikinyumanyi kubanga mwena tekuli mukambwe n'omu tekuli akuba mwana tekuli avuma mwana mwena mutunulira mutunulirizi omwana wakola ensobi mwena mutunulira mutunulira ekyo kyabulabe omwana oyo oyinza okwekanga abaana bekanga olusinga bakoze batya nga tekibalungi naye kati saidina abubakari agamba nti nze olwokuba ze alaba ndi siri mukambwe ye kyobulaba nti yagezaako kale atiisi yakambuwaleko kugamba abantu baleme kuzanyira mu ddiini naye bwanaafuka nga ate ye mukulembeze bingi byejja kulaba nga ebintu bikyuse nolwekyo saidina abubakari bwatyo bwayogera anoonya ani anadda mu bukulembeze amasi yasooka kwebuuza wakaza ثم أكد الخلافة لعمر بن الخطاب رضي الله عنه بالشورى فنما يا لوندا أبو عمر أبي روم كلهم بزه نينغا يسمى كويبوزا غاب مكولابي الله قام مكولان سوى الشورى مكولان من مسوى نما بجدا الشورى شورى تيجي إذا كويبوزا كونسلت شو لا بدو الشورى كانسو كتكسب مكانسو الشورى كانسو olukiiko olwo lwamaanyi nnyo nikulumira mukadde waffe sheeke mukulu sheeke obedi kamulenge kyemaani waalo kuliko nabasika abakulu bonna bebamanyi basika abakulu mu ggwanga abasinga bali ku lukiiko olwo sura kanso nekyo yeebuuza yayita sura kanso ekiseera ekyo n'agyebuuzaako mulabye mutya ani asaanidde okulembera obusiraamu bonna ne balonda Umar bin Khattab lano kujjako tulabye omu Talha era naye n'ensonga tugitegedde allah agamba mukurani mbadde bagamba mukurani mwesonaba bagita shura chapter namba mukurani bagita shura lirinnya lya kwebuuza allah agamba mukurani musurati shura eyo aya ya 3:8 wa amruhum shura bainahum allah yali ayogera ku bantu abalongoofu kubaswaba engeri gye batambulangamu n'obukulembeze bwabwe balinga beebuuza bannanga okwebuuza kikulu nnyo kibi nnyo omukulembeze okubeera nga gwe teweebuuza olwoba ofuuse nakyemalira olukiiko weziri structure weeri naye gwe okola bukozi byoyagala kanso weeri kanjubire ku disitulikiti erina district kanso weeri togyebuuzizaako erina management erina executive erina olukiiko lw'abamasheeka council of sheikhs nolukiiko kakati gwe nobeeraawo olwokuba oli mukwatwale oba oli district kadhi oba ebirala byonna tubadde ku district kusinga gwe nookola bukozi abantu balabiraawo ekyo kyabulabe era oba ogenda kukola ensobi nyingi totuuza meeting
okukola bukozi meeting zimanyiddwa zirina okutuula budde bwe bunakinaki balabirawo kino yakoze kino yakoze kino yakoze kino n'olwekyo tulina okubeera nga weebuuza ku nsonga zonna weebuuza ku nkiiko zo n'okola ekintu nga mwena muli wamu allah nagamba musurati al imran aya 159 agamba nti washawiruhum fi l amr beebuuzeeko weewuunye wano allah jalla waala agamba omubaka oli mubaka naye omunaekyo bamulagira yeebuuza ate kuba kubano basahaba batali babaka ku nsonga ezimu ezitali za bubaka era tulaba nga omubaka muhammadi sa sallama ifo bingi nga yeebuuza yeebuuzaako lizini kuba maama baffe yeebuuzaako kubasahaba omuntu alwekhandaki olwokusima ekinnya ekyo kwetolooza kumpi madiina okusobola okulemesa omulabe yali amazeeko obutatuuka madiina nakusanyawo basiraamu yeebuuza tukoze tutya abasajja bangi nebyokulwanyisa bingi ffe tuli batono nebyokulwanyisa bitono siman alfarisi siman farisi naga nti tusima ekinnya nagaye ntiye era basaba bamubuuzanga nti rasulllah beyaleetanga ensonga naga nti obwo bubaka oba sibubaka nti sibubaka nga baleeta ebirowoozo byabwe kubanga bwo bubaka tebuliiko birowoozo bwo bwa allah ebya allah tebiriko kwebuuza tebiriko kukolaki naye bino ebisigadde ngaolina yeebuuzanga kati wabanga omubaka yeebuuza samasalama kati gwani tebuuza jakera ogenda kuwonoona bwonoonyi nakuleeta mitawaana mu bukulembeze omuntu ayeebuuza tejjusa kuba nemikiba tekitambudde bubi babavunaana bangi ti atwali lukiiko sinze nasalawo mukola mutya kino ekintu ti aa nayita olukiiko kanso yasalawo ginasembule executive joint session omuntu akozesa enkiiko ze tafuna buzibu kubanga ekintu nekiba tekyatambula bulungi taba yekka nga nti nze banemunvunaanira bwereere ebintu byonna bibadde bikolebwa nkiiko nti nkiiko nga neminati simuzirina olaba wano nolwatuula nensalawo kino nonetuwa nensalawo kino naye oba wakikola wekka bebikyuka backfire nga bebikuddira gwolugwamu wekka gwovunaanwa wekka n'olwekyo nkubiriza abakulembeze ku mitendera gyonna egyenjawulo twebuuza ekyokubiri tutambulenga n'enkiiko ebintu byonna tukolerenga byankiiko ate abamu bakola ensobi olukiiko olutuula ne lusalawo ate oluvanyuma ye n'atuula yekka oba n'abantu babiri basatu ate ne basalawo ekirala ekyawukana ekyebasazewo mu lukiiko ekyo kikyamu olukiiko bisalawo ekintu kyemulina okugenda nakyo bwe mba mwagala okikyusa era muyite lukiiko mugetwasalawo bwe tuti naye tugenza okulaba abcd mugamba mutya nti yeoke kusinza ku kyona kino kale tukikyusizza n'olwekyo abakulembeze ffenna emitendo egy'enjawulo tuwe ekitiibwa enkiiko tutuuze enkiiko ekyokubiri resolution ebiba bisalibwawo tutwale nga bikulu ate tuleme kusalangawo mu nkuubo ate nga bamaze kusalawo biro ebyawamu kubanga oba ogenda kukosa ne bano oba bamazeemu amaanyi ne bona abaitula tebajja kujja oyo atumalya biseera juzi twateesa kino twagenda okuvaawo ate bakola bwe bati n'olwekyo abantu ensonga yogimatize abantu bagimatire tokolera bintu mu nzikiza na walam yolid attaarikhu ayu khilaafi waka hawla khilaafati dhalik wala anna ahada nahada tuwala ahdi liyunazaahu lamur agamba nti tiwaliyo byafu ebiraga nti waliwo ku mulembe gwa abubakari sidiki mania gwa omar abatakiriza kulondebwakwe oba bamuwakanya oba bamulwanyisa tekiriiwo infacti mu busiraamu tetulinayo teriyo omuntu akkirizibwa okulwanyisa mukulembeze kasalondebwa ngaayise mu ssemateeka wammwe gwemuba mwateekawo tetulimuinaayo nga mutuufu awoyo abakhawariji abakhaari kharijo oba khawariju nga bangi
abakyewaggula mu ssaamu tetukiinaayo. Kasi omukulembeze alondebwa mu mateeka n'atebekera ku ntebe ne mumuwerera khalaasi. Mwema mwagala era okumuggyawo era muyina kumita ate era mumitendera. So si bino ngeri yawala gye biripo opposition naki. Mu busiraamu tetulina opposition. Mu busiraamu omulamu ogutujja gukola nga gwetongodde. Tetulinayo opposition amakulu nga ntuufu. Opposition musiraamu aba muyeekera alwanyisa gavumenti y'obusiraamu. Nolwekyo tayinza kuba mutuufu. Ngeera muno mu gavumenti bataba mutuufu naye mu gavumenti enfuga eno etali ya busiraamu ebayo opposition yali mu mateeka nabayo n'omuyeekera. Omuyeekera yabeera ku buzibu ono opposition yali mu mateeka ne ku paliamenti mubalaba batuula eriyo ne leaders of opposition. Emmotoka avuga nene n'emisala afuna na buli kimu nokisuubira nti yabeera mu mateeka. Musiraamu tetukiina, tetulina opposition. Age mazima tetulinayo opposition. Buli opposition yabeera ku buze obeera ojeemedde Allah n'omubaka we mu busiraamu. Olina kubeera wansi wa mukulembeze alondeddwa kasita amala okutebenkera mu ntebe ne mumuwerera. Naam. Wasiyatu Siddiq radiallahu anhu li Umar ibn Khattab radiallahu anhu. Twatulabe ku bigambo Abubakari byalamira Umar nga amaze omulonda. Amaze okulondebwa niyamulamira ebigambo bino bikulu nnyo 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 byetusaanye okuwuliriza. Yamugamba bw'atyo, jafi fi wasiya ittaqillaha ya Umar, yagamba Umar nsaba nkulamira okutya Allah. Kyekiramu era buntu babanga kusaba nti naamiraayo, kyekiramu ekisookera ddala kutya Allah jalla waala. Kubanga kutya Allah byonna kumpi mu ebiri, kitegeeza kukola byayagala noleka byayagaana. Hadha huwa maana attaqwa Allah. Attaqwa maanahu al imtithalu bi awamirillah wajitinabu nawahihi, kwe kubeera nga oteeka mu nkola Allah byeyakulagira noleka byeyagaana. Yamugamba nkulamira okutya Allah Umar, naddala mu bukulembeze bwogenda okutandika bwe naba nga Allah nkoze eki anzijuludde. Nolwekyo wano yali tekitegeeza nti yali amaze omulonda, manya yali amaze okumulonda naye nga tanatuka kukola kikudda ku ntebe nga alina kumala Allah kumujjulula nadda ku ntebe. Amakulu nti alindiridde, yalinga alindiridde naku zebamita mubabaka bagombagama waliyul ahadi, alindiridde ntebe. Baba byonna bamulamira babimuwadda ebyokulembera naye alindirira omukulembeze aliwo alina kumala kubeera nga Allah amujjudde naalyokadda mu buyinza. Ne wano Sayyidina Umar bamulonze naye nga tekitegeeza nti kati mukulembeze, wabula agenda kuba nga alindirira kati crown prince. Kugamba Abarabu abalina obwakabaka bagamba crown prince, alindirira namulondo aba waali nitaba kabaka. Kabaka yenyine yamala kuvaawo Allah namujjulula onaliwokadda mu bwakabaka. Naam. Ne Umar kati waali kati akyali alindirira alumaze okulondebwa naye tanatuuzibwa kubanga alina kutuuzibwa nga omukulembeze ati Allah amaze omujjulula. Naam. Yagamba wa'lam manya anna lillahi amalan bin nahari la yakbaluhu bil layli. Yamugamba nyago kitegere gwe Umar, Allah ayina emirimu gyeyatulagira tugikole obudde nga bwamisana ngaate ekiro abatagyagala. Gyeyalagira okukola emisana olina egikola misana. Wa amalan billeyli la yakbaluhu binnahar, ayina n'emirimu gyeyatulagira gyetulina okukola ekiro ngaate emisana takola ki tagikkiriza nga gyakiro. Nokyategeeza nti buli kintu kikolere mu budde bwakyo, buli kintu kikolere mu budde bwakyo, tolindiriza. La tatasawafu, njakukola no songa bwebagirese gitunuulire gyekkaanye gyetegereze weebuuza abalagiza okubuuza gikole eve mu ddiiro okulinda. Nensaba omuntu omukulembeze nga ebintu
byonna bitudde awo ebino birakisa kusayininga busayininzi kusayininga busayininzi bwoti naye nga kaseera munadde enkya obudde bugenze munadde enkya naye nga just kusayininga kyokka obukulembeze siwe obukulembeze tekubanga sigamba nti opape naye otekedde okubanga wetegereza ate nga tukiriwa ate nga topapa ate tusayininga ebyotanasoma wabisomye kubuuza wabisomye lulina bitegeeza nti namakulu topapa kyokka ate tukula tuba wa lulembe omukulembeze akola emirimu negigaba ku mmeeza fuba okulaba nti emirimu tegibeera ku mmeeza ye afadhali gikeerewo awalala kintu kasa kijja nga kikyo kyetegereze kisayininge kiddawa kinakeerera awalala kireme kubeera ku mmeeza yo afeero yange mune yaganira ku mmeeza yoyo tanagisayininga kaseera owooza jyojjuuzi n'olwekyo amugatya Allah buli kintu kikolere mu budde bwakyo n'amugamba nti la yakbalu wa annahu la yakbalu nafilata hatta tuadda farida yagamba namulamya namugamba nti Allah jalla waala takkiriza mulimu gwa sunna nga tonnakola ate gwa tteeka tagukkiriza ogwetteeka tonnagukolakola gwa sunna atagukkiriza sooka ogyewo zaka olyokogabe zaka ya miliyoni ttaano ate nogaba miliyoni kumpi nnya oba miliyoni mukaaga sooka ogyewo kubanga zaka lyo bbanja lya tteeka mpa kyakulabirako ate sadaka nayo nnungi naye ya sunna yakyeyagalire n'ebirala n'ebirala n'olwekyo yamugamba nti Allah takkiriza mulimu gwaki era nosanga n'abantu nga akolawo mula buli mwaka akolawo mula naye nga ijo takolanga naye nga omula nze kati mpeza omula ttaano mukaga zaaki sooka ogyewo hijja kubanga yo yatteeka olyoka okolere omula osaale sunna ate nga tusadde efardha tekiriyo ekyo n'olwekyo waana allah taala zakara ahala aljanna fadhakarahum bi ahsani amalihim wa tajawuzi sayiatihi faidha dhakartahum qulta inni akhafu anla alhaqa bihim yamugamba nti allah yayogera ku bantu abalingira ejjana n'ayogera n'emirimu gye bakola nagaa naye bawuliranga nga baboogerangako ogambanga nti nze ntya okubeera nti siribenkana oba sirikola mirimu gyenkana nabo amakulu kitegeeza nti teweeyibaalanga nnyo na mirimu gy'okola n'otuuka n'okulowooza nti eggwe oli kitalo nnyo kubanga nze bolaba nkoze kino kino kyayitira ku nze kale nze nzimba emizikiti mingi nnyo nga kale nze nti mpeeredde bamulekwa n'otuuka n'okunyooma abalala n'otuuka n'okukakkanya aba n'otuuka n'okwekuliza ku balala yamugamba nti abantu omujana allah yabagenda kuna mirimu mirungi n'ekyo beera nga olimu kutya tuyinza okutakula mirimu nga gye bakola amakulu nti onyiikire okukola emirimu namugamba nti waana allah taala dhakara ahala annaari fadhakarahum bi aswai amalihim faidha dhakartahum qultu inni la arju anla akuna min haulai liyakuna alabdu raghiban rahiban la yatamanna ala llahi wala yaknatu min rahmatillah namutegeeza nti allah yogera ku bantu bomuliro yaboogeraku nayogera n'ebikolwa byabwe emirimu gyabwe emikyamu nagano kye bwebanga mubogeddeko boogereko nga nawe wenyini otya okubeera mubo ati mukisa kye kimu nga amakulu nti obeerawo wakati rakaban warahaban obeera weegomba ejjana ate nga otya n'omuliro baina alkhawfi waraja otya omuliro waraja ate nga wosuubira nejjana tobeeraawo nga ggolooza nti aa tokutuka nakusaasira kwa allah olw'okuba okoze ebikyamu ate tobanga nnyo kulowooza nti olina kuyingira jjana nti olina kubeera baina alkhawfi waraja olina kubeeraawo ekijja kuyamba okubeera nga
okola emirimu emirala emirungi naye waliwo omuntu alowooza nti ayi yakoze emirimu mingi kyobula nti atandika nayogera kuona ayogera kuona afuma ono asaasira ono akolaki ye nga gyobadde nti ye Allah yamugamba nti gwe ebyo byatereera ani yagamba nti ebyo byatereera ng'olinga ye gwebaga nti ye wamujjana ye ali mu kwogera ku bumogo bw'abantu ani yakutuma okwogera ku bumogo bw'abantu lwaki gwe tuyogera ku bubwo buli lwonaabeera ku bumogo bw'abantu ojja kwerabira obubwo buli lweyogera ku bantu abalala gwe weerabira ebibyo nolabanga gwe yamala osanga omuntu ayogera ng'alinga ava mu jjana yajjako eno ku nsi otulabako naye nga yava mu jjana naye nga ani yagga nti gwe oli wa mu jjana ani yagga nti emirimu gyo Allah yagikkiriza ani yagga nti okola bulungi nnyo ani yagga nti Allah yasiima by'okola oba yabigaana oba yabikuddiza oyinza okuba ng'oli mubi nnyo n'okusinga oli gweyogerako nga mu maaso ga Allah oli muvundu oli wamuvunaana bino ate gwe byakuvunaana binene nnyo oliyinza okuba nga okuvunaana mwenzi ate gwe nga Allah gweyolusa olina emisaayi gy'abantu mu ngalo zo kati ani asinga obubi nga waliwo abantu abaafu naye nga Allah yeesiza ku mukono gwo abantu bwe baba basiba nga Allah yeesiza ku mukono gwo n'olwekyo Allah ngandi fala tuzakku anfusakum bane temwetukuzanga huwa alamu biman ittaka Allah yamanya abasinga okumutya buli kaseera omukkiriza walibadde nga oli awo makkati n'olwekyo bye bigambo Sayidina Umar Sayidina Abubakari bye yakuutira omukulembeze gwe yali awadde omukulembeze gwe yali alonze nti Allah banaba nga agezesa wetuuse yagenda okudda mu bigere akulembere obusiraamu nokyo ebyokuyiga bingi nnyo ebiri mu musomo gwaffe ogwolwaleero naye tuyinza okugyamuko ebitonotono okusinziira ku ki ku budde nga bwe buba bufaananye nam naye nga bingi ekisookera ddala tuyigamu nti nakyogedde okwebuuza naye oba tuli mukulembeze okwebuuza oba oli musuubuzi weebuuze oleme kutomera abantu babatumiza bababbye simanyi babaguza gondi dola babaguza zinga ziri feke basikana okuwaako waliwo yatunyumize basikana bamuwaako nedola entuufu ddala genda ovungisa obulooza tukulimba nova nga bagenda kumubba naye bakyayongera omuwa ti nolwekyo weebuuze tewaali bana batunda dola simanyi dola zangu kati gwe teweebuuza nsooka weebuuze nsimanyi omuzungu yaleka dola wano omuzungu alina mulekwa wano kakati yajja eno mu kyalo n'atwekera dola 200 kakati ffe tetumanyi zivungisa gwemwe mubeereyo mu kibuga atagala ogeje ozivungise ogenda ozituvungisize otuweemu sente ebintu ebiringa ebyo kyalo kyawe ekyo kibalekamu dola ezo ekitalina forex bureau ekitalina kinolwekyo bone muzejega nti abo bafere bagenda kukuba simanyi bakuja bod simanyi bantsimanyi diamond simanyi buno obuntu bwebuti abantu babbye abantu nokyo weebuuze buli kimu kyebuuze aba kirinako obukugu beba ya bizinensi weebuuze kuba bizinensi beba bya ddiini weebuuze ku ddiini beba bya bufunzi weebuuze ku byobufunzi abakusingako kugamba beera nga weebuuzamu buli nsonga yonna nokyo kwebuuza kabonero kalungi mpisa ya ddiini mpisa ya bugunjufu eyamba omuntu obutagwa mu mitawaana ekyala kye tuyigamu nti omukulembeze w'obusiraamu alondebwa teyeronda yekka oba nogamba nti akakati alina kulondebwa abantu abategeddwa okumulonda naye oli bwaba nti kakati mujyango tiyabika gweosaanidde okuba omukulembeze ama kituufu osaanidde tolina bisanyizo mbiina tewasoma nti ye kati gwe mukulembeze si bwe bityo obusiraamu omukulembeze obusiraamu talondebwa mu nigeri bwetyo yakiyita mu lujja alondebwa ng'ayita mu mateeka kakati olaba no Sayidina Abubakari Sayidina Umar ngejalondwamu olwaleero kati ngeri mwaffe mu busiraamu nganda mazi busimukansa walo semateeka constitution ekubererwa
omukulembeze alondebwa atya, abana bisaanyizo ki, emitendo egyo neegiyitwamu ssemateeka obusiraamu yagirambulula bulungi? Nekyoba nga weegwanyiza obukulembeze bw'obusiraamu, togenda ate kuyita eyo mu panya, tujja kutuuka. Ssemateeka ajja kuwulira akola atya, onaakola atya, nekuba kuvaako. Era ssemateeka aluŋŋamya omukulembeze avaako atya, bani abamugyako, bakola batya okumugyako. Yonna eyo procedure yonna iwe eri mu Supreme Council mu Uganda, Supreme Council Constitution. N'olwekyo kyemba kubira omulanga abasiraamu tegere nti Supreme Council erina ssemateeka waayo atufuga. Ekyokubiri, mutegeere nti obukulembeze bwonna bulungamizibwa engeri omuli gyalondebwamu. N'oli oba tayise mu mateeka ago, kuba kwongera kuleeta kavuyo mu busiraamu naye kyebigende ti kiba kizibu okutuwa ku bukulembeze kuba tayise mu ssemateeka. Mujjukirako ne mabegako awa bakadde waffe baayogera waliwo batuleeyo ne bajjako omu ku bakulembeze naye yavaako, tumugyeko, teyavaako. Lwaki? Tebayita mu ssemateeka. Naye oba oyise mu ssemateeka, teri mukulembeze ayinza kugaanira ku bukulembeze. Baba imaamu bagwe mukooye, muyite mu ssemateeka. Temuleeta kavuyo mu muzikiti na mu mugina n'abasaaze mubaleetemu entalo. Musome ssemateeka, abaluŋŋamye imaamu bakola batya, avaako ki, aba akoze ki, basi. Baba mukulu wa ttwale, temuleeta kusasamala ku ttwale. Tumugyeko. Mubaani fa abasiraamu abalala baki? N'olwekyo yita ssemateeka. Baba disikaazi era bamukola, baba regional assistant bamukola, baba wagulu mufuti wa Uganda oba deputy obaani bebabakola. So si bintu tibiweraawo bintu bya kusaagasaaga. Juzi nabadde waliwo omukuuku, sijja kwogera title ye, yagamba njagala nkola ekintu kino nange alayi wabampeera ejjana ninga manyi agenda kukola kifu. Agenda kukola kifu mbu Allah agaba ejjana ng'okola kifu. Allah akuwa ejjana nga ogenda kuleeta obuzibu mu busiraamu. Yalina kyayagala okwogera oba okukoleza nakozesa ofiisi ye. Era nagambye nti kakati yali agenda kutabangula busiraamu, tayina jjana gyeyali agenda okufuna. Basiraamu kubalwanya kubateeka mu ntalo. Togoberedde ssemateeka waabwe, oyogere ebyoyogera kubanga simanyi oli ki, oba oli mulamuzi, oba oli ani. Tebigenda kukola, genda kuleeta bizibu nantalo mu busiraamu. Omukulembeze alinga bwalaba duleeva, duleeva kati kugeza baasi ejjudde abantu, duleeva gwena ogaa nti bano abali mu baasi sibalinako taabu, ono duleeva gwe njagala. Gwena olumba duleeva oba n'omuteega n'omukuba akasaala oba n'omukuba essasi. Yeye obuzibu oli ku duleeva, bano abalala tubaliiko. Kati manya era bw'onaamukuba akasaala oba omukuba essasi oba okoze ki, ogenda kukosa ne bano bambi. Kugamba olina okulowooza, omukulembeze alinga duleeva, alina abantu baavuga. Gwe owulira nti tomwagala n'oyagala omukole ekikyamu, ogenda kukosa. Era nti olina mugambe nti oyo bambi omuntu yalla amusaasire obusiraamu yali agenda okukuba ekigwo obusiraamu bwa Uganda, kubanga duleeva bw'omuteekesaako akabenje, omukulembeze w'obusiraamu ye duleeva. Kati gwe bw'omutuusa tubalinako obuzibu, naye ffenna oba otuwetedde ebizibu, kubanga bunyamu kuba agwe emmotoka etumere ffenna tugenda kuvaamu. Naye kennyini yali yeekubiddemu ekigwo. N'ekyo abalamuzi, abamawuli n'abala bonna ebintu bema mwangala mubisome mubitegeere. Uganda Muslim Supreme Council na ssemateeka waayo aluŋŋamya buli kimu. Naye tulowooza nti ebintu bibaawo simanyi gundi ate yagambye ebyo tebikola. Kasita ssemateeka abeerawo ebisigadde eba tebigenda kukola. Nja kubireeta bulesi kavuyo. Naye ekyo kituyigamu nti omukulembeze w'obusiraamu bamulonde. Ekyokubiri, omukulembeze w'obusiraamu tebayinza kubeera bangi, abeera omu. Kivula nti wano olaba omubaka ya Sassalama. Manyi olaba Sanna Bakari agamba nti bano enjagala onjagala saagala kufa nga sitegedde mukulembeze. Kiyinza okuleeta ebizibu eyo maaso siraamu ne batandika okulwana. Nange enjagala, nange enjagala. Ekituufu teri atayagala bukulembeze, naye omukulembeze alina kubeera omu.
bibabeera abasuka gw'omu bizibu ate era abeera omu owamazzi omutufu abeera omu abasigadde babeera beyita buki bwezi era juzi nawe nali nembaga abanange omukulembeze w'obusiraamu nababuuza tulina abakulembeze batya mu uganda bakulembeze bameka abobusiraamu mu uganda nagamba basatu managamba bataano managamba meka nemagamba bifu ali omu mufuti wa uganda ali omu naye abasigadde babiwayi nga bala pulezidenti era bakolaki bwali omu naye nga abasigadde nabo babeera n'obuyinza bwabwe mu bitebe byabwe oba mu pati zaabwe oba mu biwayi byabwe nekyo ebyo byenatubiyiga mu kulondebwa ku Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ekirala kye tuyiga mu kulondebwa kuno kwe kubeera nti Sayyidina Umar Allah yali yamusukkulumya amakulu nti omuntu asobola okutereera n'aluŋŋama naba mulungi kyovulaba nti tofanga nnyo ku muntu neweemala ku muntu olwokuba nti asobola okutereera n'aluŋŋama ayina asinga naawe olwaleero omuntu abadde asaala oyinza okulaba munno nga tasaala n'omwogerera ebigambo obukeera ku makya nga ye asaala ate nga gwe tokyasaala okuluŋŋamya kwa Allah buli kaseera tulina kusaba Allah atunyweze ku buluŋŋamu ihdina sirat al mustaqim Allah tunyweze so si tuluŋŋamye enzivu naye bannaye aba bali mutukitereezeemu bw'ogamba tuluŋŋamye kawuliaga kitereeza temuli ku buluŋŋamu tuli ku buluŋŋamu naye tunyweze thabitina tunyweze ku buluŋŋamu buno tuleme kuseerera kubanga ebiseereza bingi ebizibu bingi okusomozebwa kungi abalebe b'obusiraamu bangi kati nokyo kyoba osaba ayi allah twatusaba buli kaseera tunyweze ku ddiini eno y'obusiraamu tuginywerereko n'abaana baffe ne famire zaffe era tusaba allah ogituttireko so tetunoonya bunoonya buluŋŋamu buluŋŋamu bwa alhamdulillah bwebwo eddiini y'obusiraamu bwe buluŋŋamu naye allah otunywerezeeko tuleme kuseerera n'olwekyo Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu tukimanyi bulungi nti yali omu ku bantu abaali abazibu nnyo okusalira obusiraamu tukimanyi nga mukambwe nnyo yatigumya obusiraamu bwajja bwamala emyaka mukaaga yasiramuka mu gwa mukaaga ngaobusiraamu webuli nga muzibu nnyo mukambwe nnyo muzira nnyo mugagga mulwanyi wakitiibwa nga bwosiramuka olugwamu ngaasiramu beekwika bwekwezi swala basaalira muki munkukutu eyo obusiraamu gye buvudde muyingira budi mpulampula nemusaala nevanyuma nasiramuka allah namuwa obusiraamu mumbaga yasaba nedduwa salam nauga nti ai allah nsaba wali basajja baali bamalu nga bonna bazibu nnyo ku busiraamu nagaa nsaba allah omu kubasiramuka gwosinga okwagala allah nasiramula umaru nasiramuka obusiraamu nebutinta nebwongera okutinta nabira musiraamu ddala ataliimu bunnanfuusi bwonna era nabeeranga mpaka olwaleero nolwekyo yasiramukira ddala nga nomubaka waali salallahu alehi wasallama era nabeera musiraamu mulungi mpaka allah lweyamujjuula ekyo kiraga nti buli kaseera omuntu tokutukana mutuga nti oyo takyaluŋama oyo takyenenya iye babutawo bamafutuo omulyango gwegwenenya muggule naye nosanga omunaga nti waliogaga nti nsaba allah omuntu oyo aleme kumukkiriza kwenenyakwe iye kwenga oba oyiseewo allah jalla waala akkiriza okwenenya kw'omuntu malamu yogaragar ebanga emala nga omuwere nga tanatuka kukiriitira agamba asigaddeko kikuba mukono asigaddeko kiriitira allah akkiriza okwenenyakwe nekyo omuntu yenna gwe wadigulooza nti mwononefu toyinza ganda yatoyagala yenenye
nosaba Allah nimekukiza kweli nyako ii Allah jalla wala ye musonyi ataibu mina zambi kama la zambala umuntu ye ninyaba ngate na musangu kasaga ni kasaga nti tubtu ila Allah bintu mbivudde ku ne baba abadde ne bichamu byenkana wana kanzi nze mbitadde bas tugama ati kati kati ati ye ninyati ati kati yambu zaabu zaate ah gumanya kwati gwakule seyo ninga bana abo mpira olwa 10 siza yavudde ku sigadde bagina kusalawo yoi gudiga ali kati yangama kule kino ali kati yaga no yagamba kiri Allah namuwangaza kati yagamba nti ah nedda kino kye kitufu katuja kwe kwasa kiri wa Allah ti ali kati mumanyika kati zoli yangama kino yagamba kino kati wali Allah muwangaziza agambe kitufu wina kweni nyakubanga kweni nya umulyangu mungu yininyiza Allah muntu weninyiza amukola ki amusonyi wabba kuma tumula bana yakosa nyo obusiramu na siramu kane basi ya siramu ka ekyungi yamane banga dene nga siramu se nakola bingi anazibe kitu ikiri kiyamala nga atigumya obusiramu emyaka giri gyali myaka mukaga nevanyuma myaka mingi giyamala nga musiramu nga mulungi nga wakitiibwa era nakulembera obusiramu na ensonga endala obukambwe bwa Sayyidina Umar bin Khattab lanu nakyogeddeko wali tebwali bukambwe ng'abantu abambe balowooza abantu abambe balina obukambwe obuli awo nti ye mukambwe tagambwako yasungwala mangu na sibe bitu bikyali osaba omuntu ng'asungwala ku kintu kya duniya ate kyakera nga tasungwala nga ate kyakera tasungwala omwana abatasadde omwana tasaala tekitakita kimusingolya nnyo kyokka ti omwana akoze eki bw'ayita omwana awo n'amuleeta kikaa tanatuuka ate yagala kumubuukira kumukuba kuyita ate nga notawulira naye nga ati n'olwekyo obusungu obusibe bwa Sayyidina Umar bin Khattab lanu yasunguwaliranga nsonga ati era n'abazadde gye bali ng'obusungu bwe bwaggunjula so si ne waba akubonereza nga muzadde kulumirwa kugunjula olimu kwononeka nga taku ne waba omuntu nga ye musungu busungu wavu yaku n'akantu katono n'abeera kwaku n'akazimbya n'avuma n'akola ki ekyo kirala ombaka Sayyidina Uthmani Sayyidina Umar ti yalina obusungu obwo era Sayyidina Umar wa kigambo kye bamwogerako nakyo nyagadde nakyo tukijjukanye nga bwe tumwogerako yaziika omwana we mujahiri abana bomanyi baazika nga abaana kituufu baazika nga abaana naye kisoka si bonna baalimu abantu abatunutunu bakaliki abeeyo mu byalo ebaazika nga abaana baabwe naye Sayyidina Umar yali mugagga yali mulangira yali mukulembeze yali wakitiibwa yali mugunjufu natasobola kutta ate mwana we wadde nga tinnakiramuka yali musajja mugunjufu n'olwekyo ebyo byafaayo ebimu baabiwandiika naye si bituufu bwobanga obisomere ate baakiwandiika ye baakiwandiika naye si kituufu kubanga nga wagamba hadisi noga ndi hadisi nodde hadisi nafu kitegeera nti omubaka singa oba ogamba nti yayogera ebigambo ebinafu na otegeera si yabyogera ye hadisi mpatiike ku mubaka tugamba ndi ali kati n'olwekyo kitegeeza naye ate otya ebyafaayo bwe kibanga mu hadisi mulimu ennafu mulimu n'enjingire jingi naye ate otya ebyafaayo n'olwekyo kitegeeza nti ebyafaayo ebimu byetagisa kwetegereza tugamba nti bulikyebawandiika kituufu Sayyidina Umar bin Khattab lanu taziikanako mwana simanyi yamuziika nga yamuteeka mutakana nga omwana amuteeka mukirevu musimanyi buli yajjukiranga n'akaaba abanyi bagamba nonono ebiriiyo oli yali musajja mugunjufu kinga kati ofulo waliwo wano mu Uganda waliwo bagasi manyi bamuli asooka kati kubuuza ku bangi babeera gonawe wamu muli asooka naye kati omuntu oli ewe bweru ali mu America ali mu Bungereza ali mu Saudi Arabia bamugandi Uganda omwana asooka bamulya ng'atwala ekyo naye nga naffe nyini bannayuganda bali mu Uganda naffe tulya biwulire simanyi biriri ddawa n'enyini gye biri
nsanga ngere siwonna nti bamulya waliwo abamulya batono nnyo tebamanyirwa ne gye bali nolwekyo nekiri bwe kyali kituufu abalabu abamu baazikanga abaana naye si buli muwala muti yazikanga abaana be era zaali kalica entonotono zaali ezikola ensonga eyo nolwekyo Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yali mukulembeze nako be nali nabo manya be nawulira ku lediyo nga bavuola simanyi nga bageragenya Saidina Umar ne Paulo omanyi ne Paulo yayigganya abayigirizwa ba Yesu ne Umar yayigganyanga abaki abagobezi bannabi Muhammadi naye oluvanyuma Umar yasiramuka mbunono yasiramuka tebifaanagana bannange Saidina Umar yasiramuka ng'omubaka waali nawangala naye emyaka egiwerera ddala era namwogeraku era bigamba hadisi nnyo nga amwogeraku kati ate oli Pawulo bwekuba kugenda mu Kristaayo Yesu yafa Pawulo ayigganya abayigirizwa be nga yigganya abakristaayo Yesu yafa kyamanyi katulina bw'obugerageranya era Yesu talina kyayogera kirungi ku Pawulo naye Saidina Abubakar manya Saidina Umar yasiramuka omubaka waali omubaka n'asanyuka ne babeera naye ne bawangala naye era hadisi nnyo nga yogera amwogerako ebirungi nolwekyo abavuula obusiraamu temufaanaganya bintu bitafaanagana tebina bifaanaganira ebyo ono yakkiriza obusiraamu nga n'omubaka waali era ne bawangala n'omubaka ebbanga ddene ne batambula naye era omubaka alina hadisi nnyo zamwogerako ennungi oli teyakkiriza bukristaayo nga Yesu waali era na Yesu n'atuuka sole musenyi babangabi yakufa Yesu tafanga n'atuuka okusitwa n'atwalibwa mu ggulu nga Pawulo akyakola ki akyayigganya abayigirizwa be era Yesu talina kigambo kyonna kirungi kyayogera ku Pawulo kati tebina ebifaananganira bino nabiri biri birala ne bino birala Nabbi Isa alayhi salatu wassalamu kituufu asaba mtu kimanyi tannafa naye ng'ajja kufa kubanga yali muntu ate oli muntu alina okufa naye essaawa ye tennatuuka Allah tannayagala era ajja kukomawo era essaawa ejja kutuuka era afe kubanga yali muntu yali musiraamu yali asinza Allah janna waala era nolwaleero ali mu kkubo eryokubiri era ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amujjukira oba amujjukire byali ng'agenda mu ggulu yamulabana yamusinkanako mu gwe eryokubiri era ne balamusiganya nolwekyo tewaliwo obuzibu bwonna wakati wa Nabbi Isa alayhi salaamu oba Yesu ne Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bonna meseji yaabwe eri emu kugamba abantu kusinza Allah omu nakulekerawo okusinza bitali Katonda kusinza Katonda omu yatonesera eggulu nakulekerawo okusinza ebirala ebitatundanga kintu nakimu era yabatuma ali omu ya Allah jalla waala nolwekyo baluganda bamukwano kubanga balina ebibagatta ebintu byonna ebikulu bibagatta omukusomo gafuzi gwesimu ekyo tuli ku Saidina Abubakar Siddiq lanu naye twatugyamu ebimu byetuyiga mu kulondebwa kwa Saidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu era ekirala kyetuyinza okwongera okuyigamu kwekulaga nti basahaba bano bamukwasanya amaani ab'amaani Abdurrahman ibn Auf yasahaba w'amaani kyogulaba nti yebuuzibwako nawano nebamutugamba yali muvubuka nga mugagga nnyo obugagga bwonna bwonna yabuteeka mu busiraamu sente ze zonna zonna nga ziri mu busiraamu teyatulako butonzi kumpi zonna nga ziri mu busiraamu radiyallahu anhu nokyo yali swaba munene ina wamaani Saidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu yali atumulaba naye wano swaba mukulu nnyo era olabanga y'omu ku beebuuzibwako ku nsonga y'obukulembeze era n'abeeranga aweeta ekirowoozo kye nolwekyo mukkirize tukomaawo Allah jalla waala bana batuwangaziza tujja ate kutandikirawo omulundi omulala وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
GTV for unity and development.